Enteekateeka y'okusimba emiti etongozeddwa ku ssomero lya Kabowa Church of Uganda Primary School mu ggombolola y'e Lubaga era ng'abayizi be bamu ku beetabye mu kusimba emiti gino okusobola okubagasa ekintu kino nga bakyali bato. Namakula Joseline ku ekitongole kya Yalid agambye nti baakutalaga ebifo bingi ddala mu ggombolola 5 ez'ekibuga Kampala nga basimba emiti gino abantu bafune ebisiikirize balene ku bibala wamu n'okusimba ku mabbali g'enguudo ez'enjawulo. To aiming ku preserving environment but with also operating the climate change campaign, government na yoje elio kuraninga. So kati jine miti olukumi, jini divided divisions zona zone tano eze Kampala. Last year tuwa launchinge machinge ne meya. Wayo tuli kulaunchinge Rubaga, ne meya wewe Rubaga. Next week tugenda kulaunchinge Kawempe, era kusimba miti. Jine miti tuwa jawula muntu, tuine miti eje ebibala. Ebibala nga nge miembe, nge michungwa. Nga mapeli tugenda kuwa tubisimba mu masomero abana babere nga basobola okufuna ekisikirize we bazanyira ate n'ekirabe nga basobola okufuna bye basobola okulyako we mitembera tugenda gisimba ku nkunguudo engudo nga omulaba nti kati Kampala tuli bali developinga so kati yundu engeri gye okola construction naye kati naffe tuli kusimba emiti egisobola okulaga nti ekibuga kyaffe kinyirira. Yawunikirako y'eggombolola y'e Lubaga Bushenyolo John Bosco agamba nti bagoberera amateeka agafuga ekibuga basobole okukifuula ekifo ekiyagaza okubeeramu. Goberere pulani ze twaprovinga nga KCCA bwe twanga tugambye bwoba nga omaze okuzimba oyina okubyala emiti emiti bakole ki bagibyale bagisimbe kubanga gino emiti giba giyamba abatuuze ab'omu ekyo ekyo ekitundu abapangisa okulaba nti babeera mu environment ennungi. Akulira essomero lya Kabowa Nankwes Grace asanyukidde ekikoleddwa naddala eky'okwagazisa abayizi okusimba emiti okusobola okukula nga bakuma obutonde bw'ensi. Ekibuga kyaffe kinyirira. Tukubiriza abantu okusimba emiti kubanga environment ya feno okugikuuma tulina okuba nga tulina emiti waba tabawo miti tuba tugenda kusanyawo obutonde bwaffe. So nze head prefect owa Kabowa CU Primary School twagala nnyo okwebaza Yalid ku lw'obulungi bwe batukoze tusobodde ofuna emiti and tukakasa nti tujasobola ogimaintaininga. Ku nsonga y'okukuuma obutonde bw'ensi abantu ssekinnoomu wamu n'ebitongole bingi bizze beenyigira mu kusimba emiti wamu n'okukola bulungi bwa nsi okusobola okwekuma nga bayonjo era nga beegobako endwadde.